Ledo nto. Interview ya lero yakulwana bulanye naye ajagitwa. Mukyala yabeera waggulu musajja. Mukyala. Yagenda ku zino tabisha aliko omusajja na mukazi. Gwe kyoba omanyi omukazi abakazi bonna ku zino twafuuka abasajja. Era abakazi bannange mwenna abali eyo mbakubiriza fa abali. Kati omukyala yalina obeera waggulu. Lwaki olowooza? Abasajja betuwase ennaku zino. Kati bompasa. Sokoleke bompasa ngambe. Sokoleke bompasa ng'olufuuse mukazi ng'era obeera waggulu. Oba waliwo naye njogera gy'owulira egamba nti olina omuntu gw'otuukako nakubuuza oyagala wanti waggulu ng'oli mukyala naye ng'ate omusajja akikubuuziza naye nga naye muntu akimanyi nti ye musajja mu kasente akatonotono nemanya nti abasajja mbalina eyaweya waggulu naye ayina engeri gy'etuuka ku mutima. Oyo ye Lydia. Ye Lydia ne bawe gwe yawasa. Omutima. Enenge je kutuka ku mutima. Ekyo kituka ku mutima. Sokoleke ng'obusomye kukubuuza ku mutima. Nedda abantu babuulye. Omulabi waffe ayagala kumanya. Kachumbali. Kachumbali yamuleka obutungulu busiridde. Lwaki abakyala banyumirwa abasajja? Tuba tubamalamu obusiro. Ate butya omusajja onkwanya lwaleero okimanyi nsula namasuwa onteereddeko etaano mbonsiko omutima nga lwaki sizirya mbandika ndoga oba mpewoze waffe ziba za Nansindikira. Abasajja ababeetinga nakubira akasimu jangu ondabe kono mugamba mpereza transport omusajja n'akwata ekyebiri ky'obwo. Omusajja ye talinamu magezi omukazi gwe nnakwanya ejjo naye omuntu akwagala oba omulaba Ivan oli musajja omukazi singa omukwana nga takwagala oba omulaba no kati wotukira okusaba transport mbeera manyi nti olumu mututeeka ku pressure mbuuza etya Lydia soko je Lydia onompawo Lydia ngabulira obusungu nogamba kade kati ono nyina mubba bubbi wakalya bu transport w'abantu nga bubbi nangereka gwe tonkubisa abasajja naye obulidde kani kawazinga okulya muyayi nakuyaga wanziza yajja kukikomera yajja kukikomera nali ndi munda kati ekikomera kyaffe kirina sekiri ndirodi nangamba waliwo omuntu akwagala wabweru naye apatenze wali ekyemmanga kwanza avuga mmotoka kinti kawundu nagamba nfudde namba kiupa yamanya ate ewuwo no bino bye bagwa mu laavu nayagala kudropingengako yakudropinganga n'amanyaawo manja naye nayiringiza mukatuni n'omusajja okunyonga ka transport kali kammekaawo mitwalo gy'esatu omusajja avuga emmotoka mitwalo esatu jamuleeta ku kikomera namugawa amafuta gonyodde togabaza wazimuddiza kati kammale gamuwe ebyalo babinkoze ebbanga eriwera basajja nga banvumidde transport. Musajja kigwe wali odetize nga waawala nakuweza transport nga mungi n'ogenda nabo nali matibira passport nambuukingira ebintu laira okufiira ngali nampereza sente za visa ali Dubai n'otagenda byonna nazimpeeza nangamba kati kyetagisa ki kino nakino kati tuli ku process ki kati nenatula nenganayo okuleka nga nono kyali misi tamusabye ku passport tikikuba ekifaananyi zonna zirya eza nnuma mulire nga nawe oziridde zikulu Ssekadaama zannuma muloto yamanya adetinze kaserebu kakola ku mpewo akawala akamanya akayina figa eyo tiyo figa olwonna ebiseera ng'omulaga omumulisaako obufaananyi ng'abulaba musajja obulamu bwamuluma obulamu bwamuluma kati omubulokinga omukola oti no yalemerako abaana tebamala gatakintu nakati bwali akyajagala alaga nti no nti oba simayina bwanajja e Uganda yakajja emirundi esatu nga mwekweka towulira ndi omusajja wabeera akutaka omutwalo gwo olw'ebiri n'agiku towulira bagaba abasajja bakuba nnyo essimu awo nga yakakusindikira otuuseewo nze yangu egikuba n'ogivaako kyenasooka okukola kwe kuyiga kodi buli kodi gye nnina okuteeka mu ssimu namagyokubako yavuddeko naye transport yawooma bakyala transport kawooma yali babeera tebanaziteekako wanatandise ozikubira mu bajeti
ndagulamu ka dress nsigeke enjala sikyagula dress okuleko siiga enjala ekyo abasajja bakimanye balekerawo okuwa abakazi obusente obutini omukazi ku dress emutuulamu obulungi n'alabika bulungi etandikira mu mitwalo 4-5 omusajja alina twala bbanga ti wano okudeetinga olyoka omuwe ku bintu ekyebbanga si kikulu naye ekyebikolwa kyandiba ekikulu kigeza ne bwekwana leero nitandika ebikolwa omusajja ne bwankwana olwaleero nze mba mmanyi ono tugenda naye maaso oba tetugenda genda ebigambo byasooka ofulumya nga yakanda bakasita ngamba liidiyo olina hips ennungi liidiyo olabika bulungi liidiyo olina akabibi oyo tuba tulemaganiddwa nze nyinawo kantu kange kembatega ne mubuuza omeekundeeko kikuba bana bonna bali ekampala abalungi nze muddugavu walanga balungi omwana olina kuja ennungi wakula bulungi kati gwoba oyagala akuddemu ki okakase nti nno ono alikwala ate oyagala mbalabule gwe bagambye ku mukutu kwote kuliko bankwano oyagala okunnemesa omwana ono mubeere bulungi mweraba